Tosubwe chiddako ku Ace Media UG. Ente omuntu yenna alwawo nga teyegatta okutegeera utandika okutu ebintu byo nga n'omusayi guba tegutambula ebintu bitandika okutambula. Tumanyira naawe. Nkubuulira era esifuna akwegadangako nze. Nkubuulira esi. Funa akwocha funa yagiranga akwocha ebyo byoddamu ebyo mbusimanya siri kumanyira. Nkubuulira woba oyagala omusayi gutambule. Ogenda tandika okukabulu bakabina ng'otambula nga kagumu kati. Nefuna omusayi gutambule. Okwegadanga gutambula naye guli era tegutambula ngeri gye guyina kutambula naye olyawo weetuze kati ono njagala ombuulire olemedde okwegatta wano ng'okyalina amaanyi bulungi kati bagenda kukwocha ng'ate okooye sikweko okutandika okukola ebintu bye wandikoze mu myaka gy'olimu kati sikulima siri kulumba tuli mukolera bantu omanyi mugenda ne mwebuzaabuza esi mugenda ne mubuulirira abantu ne mukola ki sikubaawo nnyo naye wano kankugambe abantu bangi nnyo mubuulirira abantu fumbirwa kiringa pasa wanagamba wuliriza mwandi kati mutubatwalira wamu mwenna kiringa pasa wanagamba wasanga tawasa ati n'abuulirira abafumbo kyokka yisi mufumbo for example ng'oyo producer gwa nfunye bulungi nogera abasajja abakyala abanene nina abasajja abanene nabo ate abasajja abanene mwe mwekaabireko ate abakazi muli bazibu ali bazibu ki eso sanga omukazi nga wana omusajja omunene olw'okuba ayinamu wano kyokka naawe gwe bawaana ne bakuwaana ne bakugamba nga gwe musajja akyasinze naye ng'ekyamazima bwe bamalanga okuwaana mufuna endabirwamu yennene otunule bwoti kubanga ekyamazima omusajja omunene sikkiriza lwaki omusajja ate omunene ye atama butami oyo omusajja omunene alina olubuto lwe abanene olwose n'okyogera nti era okanve wano nga nkitereezezza jakoma okuba n'olubuto lwe ate ennemega batalinaayo naye muganda wange omusajja omunene waliwo omusajja mpitako awo wenkolera musajja munene bulungi abigulanga mukazi naye mwebuuzaako ebibuuzo baba bali babokke naye mu byaddala waliwo abakyala nga ye agamba ntaata w'abaana bange naye nga waliwo ebitaggwa tukkirize omusajja omunene atama omusajja omunene lwaki ogamba nti alina okwekaabirako anti olina okwekaabirako nti kati gwe omusajja omunene ng'olina mukyalawo nga muli omuzaddemu abaana mulyokke oli fayini nnyo omusajja omunene atama yono omusajja akyanoonya oyagala ono bakulimba tosobola kukola kyotekeddwa kukola gwe nga gweosobola okuwulira nti mutuusizzaako si buli munene ne waliwo obunene obutama kati nga gwogambye yenna olubuto lunene eno nga mutini era kubanga ojja weegendereza bagaye abasajja abanene baddaddi tubaita baddaddi kituufu kati abo kubanga kkirizagaana ebiseera ebimu waliwo osimba nakakongo luno olubuto lumenya luno ssebo lumenya tetuganye kiti ekiwato kyekisinga okutambula kutandikira ano okudda eno naye kyaba kyakiina abamu kati gaye waliwo abatakina naye gaye waliwo omunene naye nga wano ye mutini oyo aliko fayini neesaasira omuntu w'amabina amanene nga musajja ate nga alina n'olubuto lunene ng'ali alina n'olubuto lunene ng'alina ekirevu ali mula avaawo gyawe oba olumba aba alina oba talina oba olina gw'omanyi simanyi kati akekirevu waza akalevu ekirevu necessary nedda kale alina olubuto lunene nga musajja alina n'amabina nga talina kirevu naye nga yasala enviiri n'azimala ku mutwe weebale nnyo daddi n'osala akawaata n'otangaala n'ogwa ku mwana omuwala njogera kwabo ng'akyazungadde naddeeri era bw'oba oli musajja munene kakkanira ku mukazi eyakugumira kubanga osobola n'okwesanga nga n'abaana abamu siri kwonoona amaka naye abamu ng'omuzadde abaana naye nga n'abaana si babo ng'omusajja omunene omukyegambe nti abantu abanene buli sayidi lwaki okubayo nga tasobola lwaki ogamba tebasobola kati kankubuulire wali okozeeko ku sex not so kuba kati bino biri all about sex wali okozeeko ku sex
naye neegaseeko wali wega nati kwekola sex sikyo wali otunuddeko mu katulike baati waggulu watunako waggulu njagala ombuuli amazima ga Katonda naawula olaba abati niffe tutuuyana n'otuuyana wena n'otonyolokoka olw'omunene omunene aba abanene otuyana n'otuyana buli wamu ne wavaawo olwo jukira gy'okoma okunene wala bino ebitundu tebidda ku ngulu bibulirayo bubulizi munda girya kati jukira ebintu bya sex oba owaganya buwaga okutuuka ng'owaganya buwaganya va kuffe bamagumba nti ojja naye omunene oba olina kuwaganya kwekugologana olya ng'osojjolola era omukazi asobola okukugumira bino bya ddala gyebiri n'aguma kubanga oleeta buli kimu ewaka wali fayini buli kimu weekiri naye ng'alina essanyu gy'alijja ekyo nali nkirabyeko ng'alina essanyu waakola ki gy'alijja naye n'agumirikiza dadi naye n'amugumira nga waliyo omwana abimala nga waliyo omwana abimala kubanga tetujjaga nti abanene tebazaala kubanga okuzaala oli ne bw'atonyezayo butonyeza ofuna olubuto okitegeera era n'omuzali abaana ne wabaawo ekintu kye bayita nti essanyu mu maka batini abanene abalituukiriza si buli mulimu abanene nga yeesobola ne wabaawo abanene nga tetujja bba n'eminga naye ng'olabira ddala teyeesobola oli mu kulumba Amerika nkubuulira abanene oba bavume naye njogedde ekituufu nti omunene waliwo omunene dadi oyo tabamukolera ki dadi naye afune ku ssanyu dadi ale nange nfune ku ssanyu alina eddadi oba kale kamoda akali kafune ku ssanyu nga kalina eddadi dadi akkirize gwe kati kisooka gwe alina eddadi dadi mukkiriza atuukenga oba ddakiika mmeka afune essanyu ye nga ye kuba omusajja alina kasita dakiika 2 kyemanyi Katonda tasobola kumalira basobola olwawo naye ng'era oba owulira nga ta kubanga abakyala jjukira buli w'obugumo oba waliwo wootuka ng'oli oyagala oli akutugge neddedema yena amumalireyo bumalirizi neddadi tasobola abajja ku kyonkyona akyonkyone bukyonkyonyi ovuki kiba gwe kiba kikunyiiza naye n'oguma muna eddadi ateeka dadi agenda kumpaya 5 n'oguma olwekyo naye n'ate era n'oguma n'ogamba akasita waliyo kawalya ajja kukukola ki kukimala kati dadi n'atambuliramu obwo obulamu kubanga akuwa ssente nawe n'otambuliramu obwo obulamu n'omukkiriza kubanga avaako ssente dadi bambi naye mu mutima gwe n'agamba ate abakazi muli bagezi era osigala omugamba ali gwasinga abakazi olaba mutulima nti banange oli handsome waliwo nze bentunulira mukazi n'akuwaana oli handsome naye ng'ekyamazima bw'okwata endabirwamu ne weetunuulira ng'olabya ddala alimba naye n'akuwaana kati nekiri we kiba owaana n'owaana omuntu n'owaana naye ng'olina kyobala waliwo aba balina naye nga n'abaana babazaalira abamu naye baddadi bazaala naye tugamba ku nsonga za mbukusima kukakasa omukazi asanyuke batini dadi takyakakasa nga takakasa tasaba kwadde sente kiringa kubeera ng'oli mukazi mukulu musajja mukulu abasajja tutukana abamu abasajja atukana akoowa ng'ebya sex takyabigenda bulungi jjukira mu abakyala gy'okoma okukula n'okudda obuto muki mu nsonga ezo gy'okoma okukula n'okudda obuto kataleeta dadi atuuka n'awulira nga ale mbadde manyi dadi ye asigala afe abakyala tuwaliwo kisinzira kati kisinzira abantu kisobola okuba nga kiri ku mukyala kisobola okuba nga kiri ku musajja si buli musajja mbu buli musajja akaddi asigala nga mulimu abakoowa amangu ebyaddala nekyo waliwo abasajja nga tabali used nnyo ku bintu bino kyokka najja afuna omukyala nga y'omubiri gukyagugumuka okitegeera kati abo nabo weebali waliwo omwami omu mugagga alimpijaawo omulaba alina omusajja ye akyalina namu kuba abaana be abakulu ndoza alina abaana bennenkana nabo ndoza alina omukulu ng'ansingako kiti neera ssebo omukyala mubedduuka mwatoola bano mugire kino mwalina
yamukolera n'edduuka. Daddy tabisobola. Kitegeeza daddy takyasobola. Omukyala bw'otuukira nze muli endowooza yange omukyala yenna akiitinga omusajja n'ofuna omusajja nga mwavu. Kitegeeza daddy waliwo byatamala. Kuba twandigambye nti afunye mugagga ssente temulina. Ndowooza eyo nina kamu vidiyo ke nalabye. Abantu balina endowooza eyo y'okulowooza nti abakyala bano baagala nnyo ssente era kikyesikolera. Webale nnyo. Kikyesikolera. Abasajja be balina omugonzo. Bakaita how to be loved. Okitegeera. Nga takwatako talina kyakola ki. Yamanyi nga buli kimu. Yagabugabi kye era omuwala yayenze namugamba naye lwaki wanyina kikyesikolera n'amugamba. Nange njagala okunkwatako. Nange njagala romance. Nange njagala biki. Nnyo. Kati kikuza eri ku kyenagambye. Wetubyogera nga bagamba mbu mutemanyi kyemwagala. Tebasiima. Kati kankubuli kiki kyenagambye nti nebo kikyo kinage nti nebo oli nebo bakuwaki. Ekintu ekyo kiralamu. Kubanga kiri part of life. Omuntu yenna alwawo nga teyeegatta okutegeera otandika okutu ebintu byo nga n'omusayi guba tegutambula ebintu bitandika okutambula. Tumanyira naawe. Nkubuulira era esifuna akwegadangako nze. Nkubuulira esi. Funa akwocha funa yagiranga akwocha ebyo byoddamu ebyo mbusimanya siri kumanyira. Nkubuulira woba oyagala omusayi gutambule. Ogenda tandika okukabulu bakabina ng'otambula nga kagumu kati. Nefuna omusayi gutambule. Okwegadanga gutambula naye guli era tegutambula ngeri gye gulina kutambula. Naye olyawo weetuze kati ono njagala ombuulire. Olemedde okwegatta wano ng'okyalina amaanyi bulungi. Kati bagenda kukwocha ng'ate okooye. Sikweko okutandika okukola ebintu bye wandikoze mu myaka gy'olimu kati. Sisi kulima siri kulumba. Tuli mukolera bantu. Omanyi mugenda ne mwebuzaabuza esi. Mugenda ne mubuulirira abantu ne mukola ki sikubaawo nnyo naye wano kankugambe. Abantu bangi nnyo eyo mubuulirira abantu fumbirwa kiringa pasa wanagamba. Wuliriza mwandi kati mutubatwalira wamu mwenna. Kiringa pasa wanagamba wasanga tawasa ati. Nabuulirira abafumbo kyokka yisi mufumbo. For example ng'oyo producer gwaneemize. Okitegeera. Nebyo sibibulirira nk'abantu bagamba nko. Namwe mukole ebyo bye mutugamba okubwe mugamba abantu okukola. Ey'okufumbirwa. Naye kati nati funa omuntu akucepecha. Kkiriza bakucepeche esi. Wala Sandra Kalumbya America. Omwaka guggwako omulala guggweko ogenda kubeera ogenda kunyuma love enyuma okyalina amaanyi. Bakucepeche. Bakucepeche. Naye oli awo weetuze ojja okuwumba ggwe. Nkubuulira ono wako olinda baginitedde mukuddako. Ojja kuddako otandika ate ofunye omuntu binnuma ku myaka gy'otandika binnuma. You just push someone. Ate naye atandika okukanga abana nti bikuluma. Nze nkubuulira get serious. Kkiriza bakucepeche baaba. Gwomanyi ki nti bancepecha. Wangamba kati oli myaka eki. Ogenda myaka eki. Ejo bitono ni myaka nge 3. Naye nga kikyofa ki? Omanyi ekiwangaza abazaali nga bali bafuna abavubuka nga bato. Bamanyi okucepecha. Omusayi ne gutambula. Zaali oyo ali active asinga n'abawala abali ab'emyaka 12. Ali active. Yenna omulaba talinaako kaki. Ebyokwefaako Yesu weefaako. Kano broke ogenda okusalamu kano. Naye kkiriza bakole. Cepecha. Kkiriza bakucepeche. Batwalirize. Bakutwalirize mpula. Wabawo obuzibu nga muteegase. Bubeerawo ddala. Nze wawe okusanga olumu ng'onyiize. Naye gwe. Ebiseera ebimu. Naye kati bw'ofuna stress ng'ogende wakabali ng'akucepecha. Oba someone yenna ng'akucepecha. N'aba tetuli nnyo just kukuyisaawo buyisa. Okitegeera. Anti mbuuza gwe neba just tetuli. Naye ngo alisi nga bakuyisa ku mbuubi. Mbuubi oyo bamucepeche bulungi. Mpola mpola. Galanga wenayo naye bw'oba teweecepeche ogenda kukaddiwa. Fesi etandika okuwulwa n'okyali kyana kito kikyala kito. Kkiriza bakwoche. Naye kati kankube esi ojja genda omala emyaka egi 5.
Batebanchepecha. Bakuchepecha. Ogenda ofuna omusajja. Ku myaka gyammwe muba temutya. Ojuko omuntu yenna omukulu baba kumanyi nti oba totya. Ekyo kusooka ajja kutuuka kalabe nga weegattako. Toli virgin. Ate otandika okutya kuba jjukira kkiriza gala bijja kuddamu bikulume bwebuuza kadaamu. Kati ate otandike slowly. Sajja waateekayo juba omusindika eri. Kizaba inuma mpola. Nze nkubuulira nkuvuddeko. Bw'ogaana byange. Sho tugenda gikulekera. Bw'ogaana ebyange. Anti temwe muli bampaka tulina kubabuulira bubuulizi ku mpaka. Okitegeera. Tuli bampaka. Muli bampaka temuwulira. Goloza abantu olaba kankubuulira olaba n'abo abantu bono olaba bakadde golaba myaka 45. Era ayina ya mukyepekera ekyo vulaba bw'alaba nga tewakyali nnyo waaka ng'afuna yajja okumukyepekya obulungi kulakya n'azizuukusa amangu. Simanyi bulungi si musawo naye anti Kisiya nagambye nti waliwo abantu kika ky'omuntu nga yetakulamu ebyo ebintu nalabako kubukedde omusajja oba myaka emeka ng'anoonya. So kisinziira ku kika ky'omuntu abantu tulina ebika. Waliwo naako okumwegattako ku myaka 4 n'awummula n'awanika ne wabaawo omukyala afiirwa bbaawe ku myaka 4 nataddamu funa musajja alina n'akuza abaana be. Kachege tulimu ate ne wabaawo oli n'amufiirwa ku myaka 4 maama nnyabo. Wayita emyezi ng'egi ng'omusajja tannakutukana nsingo. Nga yafunye edda. Nga bali mu muchepecha. Gwe manyi chepe. Kiriza bakuchepeche mukwano ojja kukaddiwa. Ngambe osanga nyize sebo. Osanga nyomba. Gwe kati kankubinze bayira kanzeyo kemabega sachi kugamba labwe nali mukomeranze. Nasabanga nnyo ntuuko omulamuzi. Jukira yalinga mukazi. Nasabanga nnyo ntuuko omulamuzi. Ngoba ekiro yakoze ku ka sexy bamuchepecheza. Okitegeera. Osanga obwongo bwe buli aba n'ekisa. Naye amazima ga Katonda agenda ku mulamuzi nga amaze ebbanga nga tebamuchepecha. Kiba kizibu. Allah. Akusalira nga bw'ayagala. So kyaka nange nnoonyayo ne mba serious. Sanga nnyo relationship. Gwe noonyayo azilongaza omuntu oyo agenda kukuchepecha kati gwe noonya kukuchepecha. Funayo omuntu ogwo. Si byakwagala nnyo naye nga nsala nnyo kunchepecha nga tewali laavu. Laavu ejja kukusangayo. Oba tebinyuma ebintu eyo nga temuli laavu. Tebinyuma naye laavu ejja kukusangayo. Topapa ne kati tandika okuwa abantu obudde nze nkimanyi obalina naye tobawa buwi budde. Bawa obudde nganjiriba omwana ave gyali ebyo byabbize by'okuwa bimanyi olaba n'abakola mu kikuubo. Wakiri afuna mu sitowa y'ebidomola bya butto. Banoonyeza abantu content. Kale gwe banoonyeze bo basanyuze bonoonyeza content bechepecha emisana n'ekiro. Badako video badako wakono nga bali mu kwechepecha. Kati gojja kuddaawo mbanoonyeza fa ku bulamu bokiringa musajja okolera Kampala. Muli e Kampala ina girlfriend. Mwena musule eno tuli Kisaasi. Musule eno mukolera Kampala. Sente zaabuzo inamu 13 ezikuleeta Ekisaasi. Ate noziwo omukazi ye alinye taxi gotambuze ebigere okuva e Kampala mpaka wano. Mpaka Kisaasi. Kitegeeza tobaliridde bulamu bwo. Bwoli. Era abantu baffe tubaagala nnyo naye tukkirize omukulu ono ave mu kunoonya content amunoonye nga bwafunayo n'abamuchepecha period. Tugende ku bwenzi. Wanga obwenzi bwali bukuse. Obwenzi bubi nnyo. Bwali bukuse. Basebo ne bannyabo obwenzi. Bwali bukusemo omuntu. Ngenda myaka gyange ejja. Tokyayenda. Ngenda myaka 3 kitundu. Nga sibali gatubbi. Honest. To be honest ne Katonda alaba. Naye obwenzi bulimu ebizibu bingi esi. Obwenzi kisooka obwenzi busiriwaza. Nja kunnyonnyola butya. Obwenzi busiriwaza. Omusajja omanyi obwenzi mukasooka enkyawule njagala nnyo kati okwawulira abantu bano bakitegeera. Omuntu yenna nga toli mufumbo. Nabo balina ebizibu ebyabwe naye yenda gwamanyi. N'omufumbo ng'oyenda. Era naawe oli mu buzibu. Okitegeera. Kubanga osobola okubeera nga toli mufumbo kati nga ggwe. Naye ng'olinayo yo someone.
okitegeera kituufu nga olio n'ogu n'omu yakucepe kyomu kati omu yakutwaliriza kati nobeera buli wobeera n'abantu nga bangi abakutwaliriza kibi n'obwongo ojja tukisa nga tosobola nakubuuza nga ne konto kyo tosobola mufuna nsigaye nti okikola naye ngamba nga wabadde wegatta nono wegatta kuba bwe bwenzi kibi obwenzi bukosa obwongo kyova olaba nkubuulira bannaffe bano abali mu mulimu ogwo gwotegedde omugambo ekigambo eki nakuvuma ebigambo omutwalo gumu n'ekitundu olowooza lwaki webaka n'abantu banjawulo wana awantu walinga oba nkugambe walinga crutch bw'ozirinnya nnyo oba n'ozigira nnyo olumu ziggwako kati bwe ziggwako kyeba tekyalinnya kati ku muntu atandika okuvaako nga takyategeera bulungi reasoning capacity ye ekyuka buli kimu kikyuka lwa bwenzi kwegatta ono n'ono n'oli okiwulira omuntu yenna n'ova ku mulamwa kubanga ono yakwegajjukira tusinkana abanene abawanvu buli omu aba alina engeri gyakuyisaamu kati kitu ekyo kikujja kumwa abakazi then n'abasajja era kikwonoona abasajja omuntu gw'empagiro aba omwenzi baba balina ssente sibawagira nkivumirira naye bw'aba alina ssente ate bayirawo abasajja tebakyakozesa nnyo maanyi mu kwenda wadde benda kubanga tosobola kuŋŋamba nina ssente zange ate nkusanyuse omusajja omuntu yenna akkiriza omuntu yenna akwendako nga musajja ye yeesanyusa gwe tosanyuka sisobola kukuwa ssente ate era nenkusanyusa kole bibiri wadde sera ate nkusanyuse obadde ki era omusajja nze muwagira nnyo naddala awe twagala eddakiika 5 omusajja alina ssente wamma gwe mala eddakiika weesanyusa wekka oli omuwe ssente ate nkuwe ssente esi ate nkumalireko amaanyi gange gonna does it matter? Otwala feti nedda sibutaba na maanyi abasajja mwenna abaliwuliriza omusajja buli musajja yenna ali eyo buli woyagala nga ku mukazi nga togenda kumuwasa tomumalirako maanyi go gwe mwegadangeko eddakiika ezi mala weesanyuse bulungi weekamule muwe ssente agende nerwaddamu era okudda dakiika ezi nakite tosobola kutwala bintu bibiri otwale ssente ate otwale n'amaanyi mbunkusanyuse nze ndabaawo tekigatta so kati njagala mbikatogolinge bulungi kuba bizibu byategeera omusajja yenna ng'oli mufumbo nze amagezi ge nandikuwadde siragira sina lukusa ojawo ng'oli musiraamu kuba abasiraamu bo bantu bana mukazi omula bakulema abana omu yekka abeera awo n'akuba by'omutwe abaana babakola bati bayirayo eno kyerabibwa nnyo abasiraamu naye nze kyannema okukkiriza nti olaba omukazi awulira buwulizi nti olinayo nga tannabakakasa n'awulira ebbuba nze sikkiriza abakazi abakulipa nagamba mwezi naye ate ekyo kibi okola otya abagamba bayirawe kakubulira waliwo yagambye omukazi neyenyiza n'akugamba tokwatako mugobe naye ate ekyo kibi kireetera ebuvuye ewaka toyina kugaana omukazi ne bwoba okujja ng'oli mulwadde naye ne bwoba oli munyiivu otya omusajja tomugambanga nti nze sikitukambako naye nze nkyemanyi kibi omanyi obusekisi oyo wabwongo kati osobola kunyiiza ate nembeera awo nga ndowooza anti kati fe abasajja omusajja ne bwaba anyiiza atya wakiri mulage nti onyiize ogangalame yeye etiyunge bwayomba bwakola ekintama ku bintu ebyo nga muli banyiivu jukira omukazi naye atuka n'apiiki wadde aba anyiiza otuka n'opiikinga kyokka jukira gwobeera oli mukola sex nga munyiivu werwanako jukira muntu bambi waba takusika eryo naye werwanako ogambe kanziguke nkikole nkite kyokka ekisinga obubi obeera nga aguka okimaliriza booti ate ye nno mbwajjukira apiikinge kati gokola otya anti kati nze sikola sex nga munyiivu nga banyiiza ewaka sikola
naye nga nze nkubulira ku kyange kuba kati nze nina reasons lwaki sisobola omukazi olwokuba aganye ne ŋŋenda ebbali nina ensonga zange omulala tajja kuba na nsonga 100 waliwo abasajja nga yeetagenda nakuli olukukwatako n'ogireyo oti akakwawa emirundi egyo ate n'afunirawo you people mukitegere nti omusajja azofuna sexy wonna wayagalidde kati ebyo in fact muyiyeeyo kirala naye ekyo nti omusajja naganye mummi Allah bafuna wayagalidde naye kireeta obuzibu kirimu ebizibu tobola waliwo abantu abakyala nga be bapushinga abasajja okwenda okitegeera naye abantu abamu nga si bye baliko ennyo nanti kati kisinzira mulimu omuntu ye nga bw'omumma kyagala akola revenge obadde okimanyi tiwaliyo omukyala nga bwakizuula ddala kituufu nti wayenze akwesasuza naye nakwenda niwabawo omukyala nga wakimanya nti wayenze takola revenge ate yakwenda kiga ebirimu enjawulo bakibaluma nnyo ewo kyaki ng'omusikazi banaye kiruma munnange kati abo abasajja abamu tebakirowoozaako tebakirowoozaako the wife anti kakati fogenda n'okuba kati kankubulire lwaki kiruma abasajja mundowooza nga ate era bwe nkimanyi nti kituufu ogenda n'okubamu akafaananyi osooka ne weebuuza ddala musajja ki kyovula obeera oyagala nnyo olabe ku musajja oyo nga ne bw'otaamulwane nti mumulwanyisa naye omulengereko omulabe bw'atambula kati oluvannyuma lw'okulaba bw'atambula omulabyeko otandika okubba ebifaananyi jjukira obadde ne bw'otandika omuntu kati otandika okkuba obufaananyi kati bannayo bayamutandisa atya kusajja ogugwiza n'obba gunsinga bannange kati n'otandika okwebuuza oba yamuwaanya ebigambo ky'omukazi oba yamugambye ebigambo ki kati ebyo birowooza nolowoozako oba wali yakoza nanti ekyo oba yansinze kyekisinga balo tewali kyamaanyi nnyo tewali kyamaanyi nnyo kiringa ku kyawagana na muntu ng'obadde okimanyi buli lwokyawagana n'omuntu abamu abasajja abasinga buli lwokyawagana n'omukazi oba aba ayagala amusange ng'alibu ng'alabika bubi ng'afaanana bubi buli wamusanga ng'afaanana bubi aguma amanya nali w'amaanyi naye omusajja buli wasanga ex we ng'anyirira oluusi amusanze ne mu mmotoka yevuga yenyoola abasajja abamu ayinza n'okugenda n'aloga olimba naawe aga katonda mu ggulu yupi era bw'okyawagana n'omuntu toleka kapale toleka kaki toleka nkumbi toleka buli kikwataganako naawe naye by the way kino kiri serious kijjeewo kubanga osobola okugenda kubanga kkiriza gaana in life obeera n'omuntu n'asiba emikisa gyo oba okuta emikisa gyo osobola okwawukana n'omuntu gw'olina emikisa negyeggula nabaddamu okukusanga ng'oli birala oba oli kuwasisi wali n'akusanga oyingira onyirira nga nakyasobola nakutuuka wooli bannanga omutima gukubaawo nogaba akikola atya ebibuuzo ebibeeraawo biba bingi awo either okugenda aloge oba okwekumaakuma era bebo bowulira olaba opositinga opositinzi ex nakulaba ng'onyirira naye ng'opositinzi ex nakulaba nawulira nga nabaako byajjukiraawo nagaba oba nkole ntya kyova olaba nze mbulira abasajja n'abakazi bw'oyawukana ne ex teera ddala kubanga waliwo abakyala oba abaami ayawukana n'omukazi addamu nanyiira n'apiikinga oba omukazi noddamu nonyiira n'opiikinga kyokka era noddamu nosanga omusajja nakulaba ng'opiikinze nnyo oli w'amaanyi ayagala kumanya okikola otya era noddamu n'omuwa chance obusiru era noddamu n'ogwa anze sidda mabega kadanyuma kasaaba eruwe zisakuddira ex naawe kibi nnyo kirala ex okitegeera ex banampisa bubi bakuyisa bubi
ne kati kyemanyi bakulaba ne bagamba ekikyali ekyo mwana bye singa twalinga bali basiba emikisa gyange abantu wano singa twali tusobola owakyusaamu nti kibirige yandya kanzijeyo bangamba abakazi bakubira ddala we banaga tojja kudakula ku ebyo nno kati era mbadde nzija waawo n'agamba atya oganye n'agamba atya akubano n'agamba atya Shadrack atajja kuddamu kufuna ku ssente bakubirawo ddala bye bimunze kubyanzija wanze nkubyewo bubi bw'okubyewo obubi otaliza awalinga awakuluma akubira asooka n'ayogera amannya naga tugambe erinnya ki muwadawandya muwadawandya n'ompisa bubi erinnya erize kati ngamba erinnya kati gwe aba alina n'okyogera kuba oli mukyala muwadawandya ng'ali awo atudde olw'ennaku ate bakikola ennaku bw'aba bulamu bwakyuka ng'aterera n'atafuna chansi ebirowoozaako oyinza okuwona naye bw'aba ali mu nnaku naga singa saayagala muwada baani obaani singa ndi wala akwata ku bisambi wano babitera kikola ng'anaaba ng'amaze onaaba ng'agenda kunaaba naye I think bw'akikola ng'amaze onaaba nno si kalekaleko naye bw'akikola nga tannaba nze ndaba awo kiba waasi kiba kijja kukwata mangu amuwanda wandya n'osiraanya obulamu bwange naye okuva n'olwaleero bambu ati bwaggumiza okuva n'olwaleero muwanda tolifuna mukazi akwa n'emikisa gyo gyonna ngigadde nga kutaawo bambi temukikola aba ex bammwe basaba busabi naye nga kikwata mukazi naddala ng'ali ku last n'akaaba akaaba kati tuufu onvuzeemu nti gundi bibyo bimu ku byanzija amaziga ago mbutufu waliwo omuntu goga nti nkwagala naagwa mu mukwano naawe ng'akwagala kyokka ekyembi bw'oba no tomwegaseeku like nga tomwebaseeko ekyo ne bwayogera bitya ne bwaba yagwa mu mukwano notegatta naye awo kikola ki naye kampuli biba byaddala omuntu kubanga abasajja tubala nnyo ekyo n'omala okulya n'odduka lumujja kulya ataliikika okitegeera kubanga tusisinkana abantu ab'enjawulo esi so kati ebiseera ebisinga okwewala ebyo okakkana weka kubanga esi nze kino ekirala singa bwe twali twenda twalinga tufuna abantu bali virgin kyandibadde nno kaleko naye oyenza ate oyenze ku muntu atali virgin ng'ate oweewuwo kutulaba nti kyetaaga ogambye nti abamu wali eri emaga watugambye nti abantu bawoomu abaana nga bawoomu ebyaddala anti kati nze ndi mumativu nze newange naye wali abaana nga bawooma gye bali nakugambye gye bali nga bangi abasajja bano anti kati era obajjamu ekyo kyegambye nti osobola ofuna omukazi n'omukyawa ne kikulema naye olw'okuba wagenda n'okola ki n'oyenda ate waka ne wakola ki ne wafa naye ng'obwenzi ebyaddala ddala abayenda mwende naye obwenzi enkomekerezo yaabo si nnungi bukomekereza bubi naye walifunyako ka incidence n'ogwa mu mbi z'obwenzi anti nze kati kankubuulire kati nze nyera kwogera muso y'abavubuka abali eyo bakimanyi mweggalidde n'omuwala nga waliwo akonkona nga naye muwala abavubuka bakimanyi abavubuka abakyazakyaza tewakoze olina abawala balinga aba bana kati nze kuba waliwo abawala abalinzi nga balina abawala nga 8 olina abawala balinga aba bana waliwo eyazze bali tolina gw'osuubira agenda kujja era omanyi oli smart nnyo wabulwa oyingizza okyazizza olina mu kikolwa ne wabaawo akonkona kwe kubamu akafaananyi ako kuba biri abo nno obaako n'omukambwe either ali munda oba ali ebweru kyekibaawo kubaako omukambwe awo kati wakola otya kati gwe kubanga ali ebweru bw'aba omukambwe agenda kugamba ggulawo n'ali munda bw'aba omukambwe ajja kugamba ggulawo okitegeera kati automatically ng'olina kuggulawo abasajja nno twekaza ositama wali n'obunyuma ojjukira olumu oba toyambadde n'olyoka otula n'okajjala nga tambadde wadde ne pule ate obamba waka bonna baba bakumanyi
kati ne wabawo akonkona popopo omunda nagamba gulawo nowabwe nagagulawo oyina baneiba toyagala kuswala nogulawo nze nalekako aga Katonda mugulu sirimba lwaki olunaku lumu that was 2018 kwanza setolinga obulungi setolinze 2019 yawo 2018-2017 ndiwa nafubutuka ku mulimu kuma misana sawa 7 nefubutuka ku mulimu nakoze program n'omuwala nenga nina omukazi oligwe nakunyumizaako nenziruka omwana nampa wetwali tubeera yali muwala waje ati wetwali tubeera nga kumpi osala busazi mu kasaawe n'otuuka nengende kyovulaba nina ensonga zange nyingi lwaki nava ku ebyo ebintu and I thank God nalyoka nempitamu eyo embeera esi nenziruka omanye omuntu obakuwa bw'ofunayo kashuwako emisinde gy'otwala nawe entuuka gy'otuuka kikuvulaba nze ebisinga okunuma bintu singa twali tusanga abantu bano nga bali vagini betwemda abasajja nti obalize nosaba omuntu ng'ali vagini okitegeera kyekimu n'omuntu olina mukazi omulina abaana 2 ate era n'oyenda ku mukazi ebweru ng'alina abaana 3 olwoba otegeera olina kufuna atalina bw'oba osazeewo okitegeera bw'oba osazeewo ofuna atakolaki atalina bwoba naye ate ogenze owako olinawo wanzaalo mmeka 2 ate ogenze okwenda wanzaalo 3 obeera naye ng'alina 2 kati awo oba okoze ekyekyo anti oli abawa 2 oli wa 3 anti kati era oli mulimu ayitamu ebiwanga 2 muno mwayisemu 3 enjawulo tebeerawo tewali enjawulo omuntu yenna yali asindise ng'ozadde tunyonyole kati nfubutuka ku mulimu 10 nanga twali twakoze edda program nga nziruka nadduka 10 neŋŋenda nenzigulawo mangu nayingira nenzigalawo nenjagala olugambo era nkulaba olwetegekedde ate nga lwaddala kuno kuliko Steve, by the way, thanks for following us. Steve olutalo yalulabako bamita Steve bamita Steve kati nga nyingiza bana akayingiza wendi nzijeko agasaati nzijeko ekipale popopopo ngakonkona kati bwe yakonkona ne mulani ngansi kuba nateeka emabega olugi naluteekako kufulu emabega ojjosobola ogamba taliiwo nakonkona ate nali mutya nali mutya ebyaddala nga mutya naye obusiru nze kyovula nkugamba nabuvaako obusiru natya nasooka neŋŋaana okugulawo kati kano nekeeyoga nga ngamba Shadrack agulawo kawala kajati kati kamanche keretera neŋŋamba nze okutuula muzina entalo ate kyali kya busiru esi nafuluma kati bwe naggulawo bwendi nenekazangira bumanya abasajja twekaza ebyekisirusiru ndimukubamu kafaana era kakube kuba kazibu nnyo bananga omuwala nibasooka beerega kati nziruka andiodi ankubira essimu aŋŋamba olutalo luli ewuwo naye simanyi luzze lutya mugamba mazima omanyi ndeese omuwala ndiodi yali musajja mukulu naye ng'akimanyi naye amusanzeemu esi olutalo lwali awo mukuggulawo kubanga yaggalawo n'ebisumuzo n'abisuula eri wabweru n'akakuba empi n'akakunyula n'akunyulwa eviiri ngako kagamba kyolo kakazonyiwa naye nga yali akimanyi omuwala yali akimanyi gwe nayingiza kadugala yali akimanyi naye nga akamanjagala ng'akimanyi nti omuntu bwati ne bwati baagalana n'amwegalira n'amala naggulawo nalaba akawala kadduse emisinde ne kasala ne bwenkijjukidde banne mpulira olwali loodi yajja
jana gatotta mwana wabali nayogerawo ebigambo nayogera ebigambo nabo gatwetera obuzibu ogenda tuletera obuzibu namugamba njagala nkukube nkusomese toli kiddamu esa akaseera akabavubuka bakamanyi kaba kazibu nnyo bwe najja omwana ngamba mulabe kati ono mutunuulire n'ayomba naye nga bw'omanyi omuntu wo ng'omwagala ate ng'omumanyi n'ayomba bye yayomba n'anyiga naye mumanyi muba byakuza ate teyagenda ono be bakyala benkugamba nti yasigalawo teyagenda nokola oti ati gwe mbulira weetondaawo osooka ne weesekerezaawo osooka ne bitosobola kwogererawo kubanga rediyanedi nzibu nnyo va ku bino mbuulabye kasimu voice note ne bwoba ogiwulidde nsobola okugaaya wabye okitegeera kati nentandika omunnyonnyola ne mugamba omanyi anti kiri bwekiti ne bwekiti waliwo kye yali ayitamu sijja kyogera nti naye kyaliwo munaye okusinziira ku kino ne kino ensonga lwaki nkoze bwe nti nambuuza naye ewaka mu buliri bw'embeeramu naye weetoli mwangu kati ese ebyo byonna byonna w'obigattamu okulumya abaana b'abantu olumya abaana b'abantu from A to Z n'amaziga gano ne gava eno amaziga ne gava eno ne ŋŋamba otuuka n'ogamba kimala gwe abalenzi bali okuku abalenzi bali batambula obalaba naye ng'alina abaana bakabya amaziga nga bakaaba bano abalenzi bano banina kaluumu kange kalungi abo abaana aboganizinga buluumu abo oba asulawo oba asula mu katanga azironga ali yekka kaluumu akategeka balina obuwala obw'enjawulo naye buli mu maziga kati byonna byonna w'obigatta kubanga esikkiriza gaana tewali kintu kyokola ne kitadda oba oyagala oba teoyagala oba mumbi okitegeera ndimukuba mukyadulaka nga ali mukwegayirira ate awo nga ndi magumba nongamba kali okuva naye era akujjukire omuze guba weeguli ogwo ate nze olaba n'obujozi nga mwebuli naye natuuka ne ŋŋamba esi obwenzi mbufunyemu ki ofiirwa bufiirwa okitegeera obwenzi ofiirwa ate obwenzi busiriwaza obwenzi ofiirwa ebintu bingi olaba obwenzi bukutuuka n'ofuuka omusiro omanyi nti waliwo abasajja nga yayenda naye nga singa teyayenda teyandisirwadde atya nti obwenzi bukufuula butya omusiro otuuka ekiseera n'osiriwala olina famire muli happy mwina abaana bamwe bano oba bataano omukyala muli fine omukyala ali fine azanya paati ye naawe ozanya paati buli kimu kitambula n'ofuna omukazi n'akukyusa oba bagikyusa batya timing bannange oba mukyusa mutya abasajja timing neweerabye obuvunaanyizibwa bwo abaana bo ne batandika okubonaabona okitegeera ne babonaabona naye ng'ekyamazima ssente ozirina naye ng'oziwa mukazi tomuyinaamu baana naye nga buli bakusaba ng'akuvumbika mu bbeere ng'otunaotuna ogusajja ogukulu guli mu bbeere gusirise muti bwe guti naye ng'abaana bali eri babonaabona mami naye ng'abaana basula njala omukazi n'asiriwaza omusajja n'ajja n'atunda enju n'agoba omukazi eyo n'ekibireeta buki bwenzi nodda ku mbizi yonna gy'oli n'olya embizi n'olya emmamba n'olya empuuta lusaniya lulamba naye ng'abaana tebannadda ku ssomero na mukazi mulala bakazi kyokka eno bodda okaaba ssente oleeta mukka abafuuwa gwe ng'ofuuwa bo nga bawunyiriza bakkuta mukka alufu okitegeera obo bwonna obwenzi kugaa nti buleeta obusiru okitegeera obwenzi bukuleetera okulowooza nti omukazi gw'omaze naye emyaka ne mukola ate ono gw'olabye ow'omwezi ogumu akusingira oli gwe mwatandika naye ku zero ne mukola bye mukoze ne bw'oba gwe wasinga oteekamu naye alina byeyagumira gw'osobola otutuukiriza biri okitegeera esi kati obwenzi ne bukulinnya ku mutwe n'oweerabira ebyo byonna ate n'ogenda n'ono gw'omaze naye ebbanga okitegeera obwenzi bwe businga oleeta ebyo ebyo tewali kirala nti singa obeera weekuumi
tosobola kufaakuuza kusinkana byotandisinkanye okitegeera obwenzi obwo bwennyini mu bwenzi omanyi nti osobola okufuniramu ebizibu ng'obusezi osobola oleeta obusezi ewaka naye nga bwa bwenzi n'oleeta ekitambo ewakaawo naye nga kyava ku bwenzi nga wasinkana mukazi omwagadde mukazi mulungi ate teri musezi mubi abasezi bonna baba balungi gojjo famire yonna kimanyi nawe wakula n'abatulabe eyo bonna buli famire gye wakuliramu I mean mucha onna gye wakulira kubaako amaka nga bagamba abo baki benzi basezi naye njagala ombuulire gwe nabo bakimanyi amaka go temubeeramu muwala muki baba balungi so genda n'omugwako ogamba nfiira kwono maaso mbega n'omutwala mu buliri ogutali gumu ogitali ebiri kumbe oli mu kufuna kuki kumbe oli mu kufuna kitambo n'ofuna ekitambo emize egimu tugireeta ewaka naye nga tetumanyi naye nga lwa bwenzi kubuulira amazima obwenzi bukutuusa ne ku sseeri obusiru n'olaba abaana bo nosanga abaana bo nga bazannya ne baneiba abalenzi olina abaana bo buwala myaka 14 n'otandika okwesinisa obwesinisa amanyi n'ogamba muzannya nfo ky'okuboggola ng'omusajja n'olwokuba obwenzi bwakusensera ku mutwe kano kategeere n'ogamba muzannya n'otakambuwala n'osanga omwana wo omuwala bamusikaasika bakola batya okitegeera n'otafaayo n'ogamba omwana wange n'otakomandinga kuteekawo komandi nga taata olw'okuba naawe oli muki mwenzi so obwenzi buleeta ebizibu bingi ne butta awaka abantu abandi badde emirembe omuvubuka yenna nze nkukubiriza bw'obanga oyagala okugenda mu maaso bw'osalawo okuwasawasa okitegeera wasa guma kimanyi bagenda ne batugamba owoza toyenda lwakuba oli mwavu bali bagamba abagagga bebenda nedda obwenzi kuba kusalawo obusazi kubanga olaba waliwo ekintu by the way abantu balina okukimanya ate si kya bulimba ojje weegendereza abantu bonna abasinga ng'oli mwenzi oba guyite muzimu gwe guyinza kwakuba toli mwenzi naye abasajja bonna bakimanyi tulina muli ekintu ekikugamba genda kikugamba akookalya awo oyita okitegeera awo oyita n'okigamba munnange webale nnyo kitubeerako era olina kigobeera nze sinenya munokeribwa omusanga ng'agoba agamba fire sitaani genda era balenda muleke kubanga ekintu ekyo bakyetaaga kuboggolera buboggolezi obwenzi bumugamba obwenzi bugamba anunuddeyo kumala dakiika okitegeera ekintu ekyo kiba kikugamba genda kati awo oyita agamba notandika okubuvaana agamba bina bwengayi musamu bwensiitamu kati ekyo ekyoyo ekyo kyekikyasinza omumalako abantu emirembe okitegeera nti omuntu omwenzi asobola sente z'abaana zisobola okubula naye sente zigenda mulungi tezibula obwenzi bwa bbeeyi okitegeera obwenzi bwa bbeeyi naye byonna tibyandibaddewo ne bwoba olina sente ne bwoba olina ki amazima ga Katonda mukulu obwenzi bubi ate obwenzi buwunzika bubi ze nkubuulira obwenzi buwunzika bubi obwenzi bukuwunzika oyinza obanga obadde ne ssente nolowooza wa oli paayi naye era enspendinga gy'ospendingamu osanga ne bw'oba olina ssente ate wandibadde walako n'okusingawo okolaki wooli kubanga tukize tugaane ekikyasinze okumanya abasajja kikyasinze okutulema okutegeera nti omuntu yoyo gwe weebakako singa twalina emmala yanjawulo ng'oli ewaka nti bwe mmala nga ndi ebbali si bwe mmala nga ndi olyemu naye amazima ga Katonda ekisinga okunuma ne bwe weevulungula ebbali era ennyinnyibala gy'onyinyibalamu ng'oli bweru ng'oli waka otikula n'ebweru bataba nembaako ekintu kyenzijukiramu twabanga abantu benda naye oli abasajja nga bata bakazi baabwe nga ne baba akuliko essimu neevuga avaako so gyali simulabangako simuwulirangako gwe tomuwulirangako kati nza kugamba nga ne baba muli mwenna agamba bulungi mama abaana akuba mami akubye anti akugamba okimanyi
ate bokimanyi nenze nkunyonyolo nze olaba natuuka kuva ku ebyo bintu bubi kutanga ensonga ogambye nti nene kugambye omuntu abeerawo abagala abasajja abo oli abasajja bata bakazi baabwe olunzamukugambe jango koleki jango nkimi akuvaako nagamba nca n'olyanga kikuluma ekyenjawulo ekibeerawo nti abalaawo nakulekera amajja alhamdulillah oba oliawo noganonyayo omuntu owagundi kati ndowooza nkubuulira ekyo namala ekyoyoyo gwatagenda kubanga ekisinga okuluma ku bwenzi oyenda eno noleetera kanyaboko keekuumi kuba tukirize tugaana abakyala b'ewaka abo abasinga beekuuma waliwo n'abateekuuma ne waliwo abakola ki kyokka gwe n'ogenda n'ofaakuuza by'ofaakuuzizza ate n'omuleetera okitegeera kwegamba otandika okwetikka emigugu mingi omuntu omwenzi yenyenyaza ate oba namuyonjo ekyo kyenagamba abakyala abo baagala otukola ebintu bingi naye buli wamanya nti okola bwoti akwenyenyala lwakuba abasajja babaga nze ndi musajja naye buli wokubamu akafaananyi nti omusajja ono yavudde muntu bwati ate nange buli woti wayogera ku baana ne banyiiga bano abaagala abasajja basaididiiki bewaana naye era tebaba ku safe side govanga ku musajja abaliga nakubeerako wano kati nga bwogambye nakuba essimu ekyo kyokka kikulaga nti oli wa makulu nnyo okusinga gwe naye omugaso gw'abasaidi kintu omukulu kyeki omugaso nze katikati nze siina saidi ti sinandikugambye nti naye wobalaabalamu nga banyumyamu omugaso omanyi nakugamba bakyala bafaano batuuka nga yakumanyi kati ate mulimu abasajja abasiru babasaidiki balina ebintu bibakola nakugamba naye ebyo byonna babikola kyekibakuumirawo nabikugamba nenkugamba nti side dish bamanyi ogwo gwakunuuna basajja gumukunuuna nakunuuna buli wamu nakunuuna eno mukutu naye kati gwe ojja gamba olwokuba maama ne bali balina basobola obikola nolwokuba bambi aba akyakunuuna okutu ng'omwana akaabe aba akyakola bwoti omwana apamye okitegeera wano ekitagenda kubeerawo ye wakufuna wagwa ku daddi anti baddadi kyovulamu bafiira olumu malo nimubakola ebibasukkako jukira dadi ozuukusa ennyonyi ogeza naye baddadi mubadda muno mu nkwawa muno ne mubaolaba omusajja omu kati ekyo yagalagaana ne bwoba ofa balina okukubeerako naye kati kigambye nti nze obutabiganya kubeerawo nzija nenkola ssente zaye zenkoze nemmala neŋŋenda okitegeera singa kyali kibi nandigambye tekinyambye naye kinyambye okitegeera kinyambye nti kati ate abavubuka kati osanga omuvubuka ayenda naye gwe mugambe kubanga jjukira abamu bavubuka akkirizagana olwo abavubuka abali seefu nnyo nga ye tayenda nga tayambadde we bali nga bo ekyo kyamukwata mu mutwe newabaawo abatambala naabamu bamanyi nti okwambala kwewala siriimu yokka kituufu kyekisooka naye n'embuto ezo eza kumukumu okitegeera ese okuzaala nga totuuse kimenya nze nkimanyi nakuyinomaisaani okuzaala nga totuuse mu tayimu ezitali zo naye eyo sitoli endala tujja gigenda mu lulala kati ebyo byonna byonna obyewala wakirifu naye omuwala atya omugaye mune tetunatuuka kuzaala naate twagala okwesanyusa tukikoze tutya awo musobola otambulirawo naye eno ensi nga weetuuse obwenzi bumenya obwenzi bulimu ennaku sente zino ezitakyalabika obalaabalamu ozigabanya esaidi nesaidi ng'olaba tokolaki tekiyitamu ate abaana basaba abaana weebale nnyo tojja munyumiza kuba omwetaaga obeera omwetaaga aba alina okusaba agenda sabaani naye kisinga okunuma nti gojja lowooza oyenda naye bwe mwawukana naye abakyala ab'ebbali bano basaidi kiiki naye bw'amanya nti oyina omukyala naye afuna kati awo nti obambaata muba mu katemba kati kanze njira ngumire wendi naye ate n'omubasaidi abasajja abamu bakoledde apartment nanti kakisinziira oba tosobola kuleetamu nanti obwenzi
bazikola anti kati kigaye nti omusajja omukazi ajasobola kugamba nti nze Shadrack andi ku mukazi mulala akimanyi saawa eno nti ndi mukka ku mukazi obeera golooza era naawe ojaga ye ng'alina ye alya mmere ekijje sitalya nange kanfune kiriza gaana wabaawo obudde nga weetaaga munno naye nga tojja kumukubira kubanga aliwa aliwa mukyala we tojja kumukubira kati ese ebintu ebyo byasi kulowooza kitulema kulowooza ate ekisinga okunnuma ogenda n'olaba ekiwala nga kiribingita kyokka nga ate waliwo agamba nkasasiro oyo neyekweka n'okwekweka nga amulabye kati ekisinga otumalamu kati kambi kugambe nti olaba muntu olw'okuba obeera tomumanyi tomwebakangako ali mukagoye kanyirivu nze nakugamba esi kikyankuumye bwe ndaba olugoye ne lunnyumira mmanya ssente lwammeka kubanga abakazi mwambala layisi webbeeyi mu mwambala naye ne layisi ngweza mwesiza bbeeyi kale mu bufunzi gw'olugulire mukazi wanyu bw'oba oyina osobola musibisa enviiri oba tosibye enviiri oba asala kati nga bannaffe abanyankole asale anyirire ogenda mulabanga mupya nebino ebimufiirako tomufiirako ayogedde kakati nenzijukirako oli analyst waffe oli okitegeera so kati wonna mu ango mwomutwalira osobola okubeerawo ng'olaba omuntu wo nti mupya kuba kati nze owe wange muto myaka 23 kitegeera nze am making 30 you understand kati olabanga muto gw'olina ebintu byonna gw'olina okukuumira omukyalawo ku kkubo bw'ati okujjako oli ng'ayendanga ewaka tewateredde kubanga waliwo abantu abayendanga ewaka ekyamazima wafu oyo siina kyenkugamba simuyinaako buzibu naye bw'olaba nga mukyala we amazima ga Katonda mugulu afaayo at least mu bitono by'oyinza omumukolera muwe akatiibwa ako oleke kumugatika okujjako nga wakola dda wafuna naye njogera kati ne baseewa nnaku bannange ekyamazima mwewummuze ng'okyayina ebyokkola bw'oba tosobola gankubuli oba oyenda sooka weebuuze ku akawunti yange nnyimiridde ntya gwateeka musine n'ogenda n'okwata emitwalo 2.5 n'opangisa loogi ekitone ennyo ne mugula be muguluze kale okumaliriza ng'omazeewo emitwalo 7 eswaza ziswaziza ddala ate nazo zirimu emizimu sigala wano bw'oyingira loogi omwene yakusookayo oba ggwe gwamusookayo kati kubamu akafaananyi awo obigula oyingira loogi waliwo nabeera ku reception tebakulaba ne bamanya kyogendako namanya tebagenda kukalakata takomaako nawa nga baluddeyo saawa 2 zonna not only that waliwo bano abatwalayo tawulo okitegeera najja nayi kati nze nalinga ku ssomero nalina mukwano gwange baali bamuyita eggomba kaloogi bakayita ni ng'akola naye nga tusoma bami naye nga waakola natula naye P7 kati nga nakoma kubanza P7 najja nentuye nasoma naye ndoza mpaka primary ba 5 bamitanga kaweesa ng'akola ku loogi bambi wava n'agenda n'akola ndoza zaali relative we omukuba relative be kati nga ngendawo nnyo naye kyegamba nti naaba abatwala tawulo kawesa wamusanga nga ku ddirisa nga ate kati zikyuse kati lwalinga lwabubaawo bweruti oludirisa n'oyisaamu eriiso booti n'obatunuulira n'olaba jjukira yakulabye ng'oyingira wano akuwulira bw'okaaba reaction yonna agiwulira bw'owaana by'owaana byonna omala okomawo oddamu oyitawo nakutunuulira ng'obigula jjukira ogenda toli mulemera okomawo toli mulema wadde eri oba oleekaana okola kina era ovaayo otambula nga wewayingidde nga bawonyera teri batininndwawo balaba simanyi naki kisinzira omuntu gw'obadde naye kigambye nti osobola okubeera n'omuntu si bulungi n'akamu obwenzi bubi ese olaba nkube tuleke nga kwogera ku bintu
bino tubyogera bituufu naye n'ekituufu kisigale nga kituufu obwenzi tebuyinaamu makulu yadde obwenzi nze njagala kimanyi waliyo famire ezimu ezikutusa obwenzi ng'ozimanyi naye nga zaakutuka lwaki mweziri nga baali bakoze ebintu bingi ne bifa lwa bwenzi naye nga kyatandikira ku muntu atya ku buli sayidi naawe omukazi bw'oyenda kibi kubanga omukazi bw'oyenda oba ossa omukisa gw'ewaka especially women abakazi mwe muyina omukisa gw'ewaka nze bwe nzikiriza omukazi yakuma omukisa gw'ewaka naye buli w'oyenda omukisa oba oguse ogw'abaanawo n'ogw'omusajja okitegeera kubanga fe abasajja omukisa gutandikira ku mukazi wo ogenda n'oyirira kyovulaba omukazi waba munyiivu ewaka n'ebyokola biba bifu so waka we muba basanyufu nakikugamba nga ewaka muli basanyufu omukazi musanyufu kale bw'oba ogaanye okwekuuma obwenzi weekuuma obutafuna bulwadde ate tolaga mukazi wo kituufu okitegeera abaana basigale nga basavaivinga nga babadde bakolaki basavaivinga oleke kwerabira ate kufuuka musiru kituufu bwe nga tonnasanyusa abantu b'ebbali bonna sooka osanyusewa ewaka okweke kubanga mulimu abantu nga ye tosobola kumujja ku bwenzi naye nsaba bambi okole ki okweke kubanga ewaka esinkubulira amazima ga Katonda ne wano wooli oyimiridde ku mukisa gwa maama wo kituufu singa maama wo teyeewaayo singa toli bwo singa siriiwo bamaama abo bakola ebintu bingi mukubeera wadde nga taata abeerawo naye bamaama nze nkirabye nga ate mmaze kuwasa bingi bamaama bakola ebintu bingi nnyo bamaama abo boolaba bagumira ebintu bingi nnyo bamaama abo boolaba bambala ne batalina kwambala because njogera nno okumaama nga maama nga ne taata waali okitegeera bakola ebintu bingi nnyo kati maama oyo olina mmuwa kitiibwa gwe ng'omusajja kubanga bw'owa mukazi w'ekitiibwa obanga awadde maama w'ekitiibwa tengezaako okwogera kuba wenagamba maama w'ekitiibwa agamba gwe omwana owe maama w'ekitiibwa omusajja bw'owa mukazi w'ekitiibwa oba owadde maama w'ekitiibwa ng'ekitiibwa ky'owa maama wo ky'oba owa mukazi wo nga maama wo bw'otayagala awulire kintu n'omukyala wo oba okikola kubanga kankube bakyala abafumba abo bazanya paati nnene tuve ku bino bye twefumba mu omusajja yagenda ngali maanyi gange gaba maanyi go naye wabaawo asaidi omukazi oyo alina bupaati bwazanya wabaawo wootuka nga weremereddwa amazima nga oweddemu amaanyi omukyala n'azanya paati nga nawe tokisuubira okitegeera nekiba nga kiyiseemu so esi abasajja bonna buli wowa omukazi ekitiibwa maama omukazi obo omuwa ekitiibwa era alinga boogamba nti bw'ofa ennyo ku maama wo bw'otamuvaamu oba muzaddewo ofuna emikisa kati ne ku mukazi wo bwekiba buli w'omukweka kubanga osobola omukweka nga sijja mukweka kuba omukazi buli waalumwa mikisa gyesiba omukazi oyo ne bwakeera enkya n'asimba evviivi n'asaba Katonda nti nsaba omusajja ono agwewogwa aga Katonda mugudu n'agamba Katonda okusinziira ku musajja ono byankoze n'ebiki byempiseemu nsaba Katonda kululwe nsaba Katonda omubonereze naye nga ye ku sayidi ye ekisinga obukulu wabanga tayenda akuzaalidde abaana afaayo takubbye takukiitinga oba oyagala ki kitegeera basaba ebintu bingi naye gwe bambi baguma nkankuwe waliwo abasajja nga amazima ga Katonda agulira omukazi ow'ebbali enkoko ey'ebbeeyi mu KFC mukazi wange muwomera nnyo naye nga ow'ewaka tagiridde aga Katonda naye nga omukazi yagolola yayoza tulwala ne batufaako nnyo okitegeera batufaako nnyo awo bambi ng'olwadde yakumanya endya n'ensula yamanyi by'osobola ne by'otasobola yakumanyi nti kibiriga afuluta musajja mufulusi n'aguma n'omunyonyola afuuwa teogere nnyo asula nyampulukuka ekiro kyonna okitegeera okitegeera kati bonna n'abigatta n'abigumira naye mazima gwe no side chick nekugamba njagala emitwalo 5
nomuwa okitegeera naye nga owewaka amazima ga Katonda olwo abakazi abaguma nayambala n'empale nejjamu ekituli nawe nogitunako bwoti ngerimu ekituli ngeri awo waggulu neeguse ng'eweddemu ne zino zilasitiika okitegeera so kino nkyekoonyeko kuba nti nebyo amakulu bikola kibyetaagisa ekyamazima tubawe ekitiibwa nga bwewamamu ekitiibwa wa mukazi w'ekitiibwa bw'oyenda bwe biba biganye byenkugambye tomulaga kweka naye gwe omukazi nakubira essimu n'oyogera ng'olina omukazi wano olw'okuba okimanyi wamuzaalazaala mudda abaana mbugwe musajja okitegeera ebyo byakisirusiru waliwo ebintu ebyo ebintu ebyo byebikyasinza okusuula abantu omanyi ensuula ng'oli mu kukiitinga munno tubeere siriyasi ddala weeyambudde empale oli mu loogi kubamu naawe akafaananyi nga mukazi we yeeyambudde empale bagenda muba mututte mu loogi omusanze gwe kubamu akafaananyi kale mukazi wo naawe omusanze ali mu loogi bamwambudde owulira otya kati ekyo kyowulira naye kyakola ki kyawulira era nze sibuleminga amakazi bano nga sinawulira saidi ya musajja no sibuleminga abakazi yes nga sinamanya kiki kyabaddewo mulimu abasajja abakisussa olw'okuba amanya akuzaddemu mukazi wo tumutwale ng'omulabanga ekintu ekyomuwendo mu byosooka okulowoozaako okufaako mukazi wo akumanyi ndya n'ensula bano mutulaba eno Kampala tuzze nga bwe nyambadde bwenti nammwe abaagala bakabasajja babba b'abandi manya nti sati gy'omusanzeemu eri waliyo agigolola waliyo n'akufaako naye kati olina kwambala booti kayambadde esoko ya white yagikunya n'oddayo ng'eringa kiswa naye n'agikunya musajja we atunule bulungi kati ate nze bw'onfaako ennyumba saagala kozesa advantage ate onfuddeko nnyiridde bano banneegombye because nfaanana bwe nti kuba gwokimeekinze okitegeera so kubanga tojja kugamba muntu nti kale nti toyenda biki naye kale woyenda at least kweka ate we protecting akapiira teekako yambala munno n'ozaala kisobola okujja naye kankubulye ese omukazi talagika mwana omanyi oleeta omwana nga mukazi wo ng'omwana muto osomuleeta nga mukulu naye nga muto kati nga mukulu omaze naye emyaka 4 oleeta wa mwaka gumu omanyi ekyo bwe kiruma esi kiruma abakazi abo lwakuba bambi teboogera ate n'abakazi abamu bagumba lwakuba nti alina abaana 5 ate ndagewa kati omukazi n'akulisa gamba nti awe wali no respect esingira wannyo maama w'ekitiibwa nti omusikazi asobola okuguma emyaka 3 naye nga baana n'aguma omusajja n'akola tubikola abasajja n'okola buli kimu naye ng'omukazi aluma era kyova olaba bambi abakazi bo bakatonda bwate bwakitula nti ate ye bamukwatira mu bwenzi kiwaawala ekyalo kyonna naye omusajja we bakusanga mu bwenzi kigweraawo kozi wookolera amawulire ng'oli ku muka musajja naye mu bwenzi musajja so kati omukazi wo tolina kyoyinza mumusasula okugjako muwa ekitiibwa mwagalire baana be muwa ekitiibwa ekikulu kitiibwa okitegeera esi so ng'oba twagala okgenda mu maaso maliriza bw'oba oyagala okgenda mu maaso omuntu nga wasalawo wase tewali gwe bakakakuwasa kakkana okole ebikutwala mu maaso bw'oba kikukemi funa engeri gy'okukiprotecting naye nga safe side eri nti kwesonyiwa bintu bimu kubanga bye bimu you understand bye bimu so it's better to concentrate on one person n'otwaliriza oyo kujjako ng'akuyisa bubi nga temusobola kutuula kuteesa naye ŋŋamba ebyo kubanga ne chansi z'abakyala ziggwayo ebyo byebawozamu abakyala bangi naye chansi zammwe era chansi eriffe kufuna omukyala ziggwayo okitegeera ziggwayo nze nzikiza nti ziggwayo wadde muli bangi naye abategeera muli bati that's it nze byebyo ebigambo byange sibula abantu babuuze wagambe kyekyo abatulaba eyo janga wadde watulanga ku Matilda olabye Matilda wuli omulabye you look beautiful Matilda bana
bulijjo nkulaba muka ku ssimu oba kisimu kyekifu naye naawe essimu gy'olina nfu bulala neta abantu yagwa essimu gy'alina yonna eweddewo bayira wenjagalayo omuntu anfunirayo essimu nga yabweru muwe ssente naye nga nnungi eno bazisiira sinabakola nnyo ayagala iphone Samsung saagala iphone azirongazi ngeri mitwalo nga 5 bannange ng'asobola oginfunira ng'erina engeri gyeyinza okuntuka simbula tugende so abatulaba eyo mbalamusiza bannaye mwebale nnyo kuwakinga njagala obagamba amannya nze Tamai Shadrack again ndi musajja muvuzi wa bodaboda njagala okukowola bakasitoma mwenna bw'oba oyina ebintu byagala okuyambako by the way nebaza Samali nebaza abantu ebweru abasinga abampadde ku mirimu ne muntu eri family zammwe obanga mwina byemwagala obatwalira waliwo Betty webale nnyo wantu mabambi thank you so much nompa sente n'abalala waliwo gwe ngenda okunonako abo nabampagidde bebabwere especially abebabweru mumpagidde naye n'abawano mbebaza mmwe bali kumpagira abantu mwena sigenda kumenyani nemwe bali kumpagira mwongere okumpagira ni musajja mwesigwa oba oyagala okuntuma ng'olina ekintu kyo kyoyagala okutuma esi by the way nkutuliddemu akantu kano nenkapositinganga tujja kuteerayo oba olina ekintu kyoyagala okuntuma oyina gy'oli yonna ne bw'oba mubende ne bw'oba wange olina ekintu agala kukola order kintu bwekine bwekitinzo ndagirira wekiri oba mu industry ya wantu wonna oba mashini tusobola ogifuna ne tufuna receipts nosi n'obasasula nenjitwala ku wonna wensoba ku baasi oba wa nekutuukako oba oyinza okuba oli musize bweru olina ebintu byagala okupikingira ku ofiisi ezimu mbitwale mu famire yo nsobola azongazo mpadde omulimu ni musajja wa mazima totya kintu kyo kiba kijja kutuuka oba okukolagana ne esi kuba naye amanyi nnyo totya ekintu kyo kiba kijja kutuuka mu buntu bwakyo mbebaza mwena abampagidde mwebalire ddala enamba yange ndakubawo enamba yange MTN eri 0777 129 580 eyo ye MTN yerine ku WhatsApp then Airtel eri 075 466 5894 simu ezo bwozikubako onfuna era nenkukolera mu buntu bwazo mu bulungi nga tewali kweralikira konna so mbebaza mwongere okunkubira mwongere okumpagira kyekikulu sina nnyo kirala kyamaanyi kyenjagala kujjako n'ekyessimu nga bwe mbagambye omuntu yenna ng'asobola okunfunira eyo essimu njagala essimu nga eno mu ssente ez'ewaffe ngeri mitwalo nga 5 njagala kubeera nga oli waddala njagala kubeera nga ndi ku mutindo tujampola oli ayinza okundaba ayinza okugamba nga kataala nnyo nedda njogera amazima ebintu tuyiga biyige ekyamazima njeetaagayo ey'amaanyi anyway mbebaza nnyo manyi mbeera ne Shadrack ono ansasa agamba tatera kulumba America ugezi nogamba ebyokwegatta kati ebyo kituufu kyeggambye anyway esikiriza bakulyeko nkubuulidde amazima abantu beberako kubunne besirwaza togaba comment section webale nnyo ne baŋŋamba nze bannaye sisobola kubanze ndi bukuti omuntu abeerera ku comment section noyogera ebintu ng'ebyo nti esayidde naye kisoboka esikakubuuza oli mukazi osobola okuba nga olina omuntu wano noyogera bwogezi osabbala kisoboka nkimanyi nkubuuziza kulaba godi gwe simanyi kubalala nze sisobola era lisi bwokuba nti gwe kyeggambye nti kati weteekamu ziri embeera z'ekimilitale wejjeemu embeera z'ekimilitale kkiriza ofune ku feelingi njazifuna kyekyo oyagadde kunswaza buswaza mu bantu sikuswaza naye nga bambi thank you so much tubeera ne Shadrack tubeera tonyumyamu thank you so much mbagala nnyo guys I love you so much my friends kampiseo wano maye olumu banjagala nensoma comment section ne tubanga abantu bano tubatumirako okitegeera kiba kyavunaanyizibwa nnyo kano ne Shadrack wano wetwakolera ne Shadrack babeera eno agamba Aleni kubuuzaako ani bamuyita Salima okuva e Boston waliyo n'omulala waali e Canada oba yaani bannange okitegeera naye kyetukigana katusome kano mu comment katono tube nga ate tubatumirako
kantumira ku bantu Nambiru ani nkutumiddeko Suzi Kali nkutumiddeko ngizija. waliwo omulala muyitaani Nora Nora nawe nkutumiddeko brother yourself nawe nkutumiddeko Zam nawe nkutumiddeko Shira nawe nkutumiddeko ni Robbie nawe nkutumiddeko mikwano gyonna eja Shadrack mwena Happy Lodge Waterfall nawe nkutumiddeko n'abalala bangi nnyo. Thank you so much for being here. Allen nawe nkutumiddeko then ne omulala wano Anifa Ndagire Steven Mugaga Amina Mugisha Raymond Steven Mugaga mwana Jenny ko Businje nani obalala Adija abalala situmideko next time. Thank you so much for loving us. Mwebale twagala mwebale commentinga mwebale kutugoberera and mwebale kubeera. Thank you so much. So mbadde mbasaba abagala okwogera ne Esther when it comes to business n'ebintu ebirala you call me on 0701 542 Lwaki mbagamba bwentyo nti tulina nga tuvuddeko mu mbozi ne za Shadrack tulina stories ezenjalo ze tubeera tuweereza wano, so in case naddala eza depression ng'osobola story inspiring nga esobola okugattako osobola ogigabanya naffe wano ku S Media ne tuba nga ate tugiteekayo. Tubaagala nnyo. Thank you so much for being here. Mwongere okusubscribinga, mwongere otuwagira, mwongere okuwagira Shadrack, mwongere okuwagira S Media. We meet next time. Brian abadde camera. Bye bye. Nga bakoli bubi. Mukyala niza adamanyi basa munanja kuba tulya ffene. Ogenda kulima gendo olimmere. Ngenda kasina wala wendaga. Gendo olimmere. Gendo olimmere. Ogenda ka. Nakulinze muri emmere.